Ku Lwokubiri n'Olwokusatu lwa Ssabbiiti ejja akakiiko k'ebyokulonda lwe kagenda okusunsula abeegwanyiza okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu kalulu k'omwaka ogujja. Mu kaseera kano akakiiko k'ebyokulonda tekannavaayo kulambika ku nnaku zino ebbiri buli omu lwagenda kusunsulibwako. Kyokka ky'ekibiina ki NUP kirangiridde ng'agenda okukikwatira bbendera ku bwa pulezidenti bw'agenda okusunsulibwa ku Lwokubiri lwa Ssabbiiti ejja. Nsinzira wano bategeeza titugenda kunominatinga ku Lwakubiri nga 23. Akulira NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ategeezezza nga bw'agenda okusisinkana abawagizi be ku kisaawe Katwe oluvannyuma lw'okusunsulibwa ng'eno olutabaalo lw'okutwala obukulembeze bw'eggwanga gy'agenda okulutandikira. Era oluvaayo nga Museveni bw'alina raale Kololo naffe tulina raale Katwe. Bwe tuva e Katwe tugenda Nateete, tugenda mu kulonda kuno bassebo ne bannyabo. Njagala mubeere redde musibe engatto zinywere. Annyonnyodde nga poliisi bwe baagitegeezezza edda ku lukuŋŋaana luno. Twategeezezza poliisi era ebbaluwa gibalaze yiino twagiwandiikidde edda poliisi ng'amateeka bwe galagira. Mu kalulu akawedde aka 2021 Kyagulanyi yakwatibwa ab'ebyokwerinda nga kyajja asunsulwe okuvuganya ku kifo ky'obwa pulezidenti n'addizibwa mu maka ge e Magere. Era twafunye information tibeetegese okukwata buli muntu yenna neetoolodde ne bwe nnaaba nnyina kulinnya booda njaggirinnya mazima ga Nalunkuuma. Temugenda tiisatiisa, temugenda kutusayira ensinga. Kyokka Kyagulanyi alabudde bannakibiina okwerinda embeera ey'akazigizigi ng'akalulu ke bagendamu bwe katali ka bulijjo. Mu kulonda kuno mugenda kubaamu obulumi, mugenda kubaamu okusibwa mu makomera, mugenda kubaamu tiyagazi, mujja kubaamu tukuba kibooko. Naye mbakakasa oluvannyuma lwa byonna tugenda kuwangula. Wano wasinzidde n'asaba bonna abafunyeemu okutya ku bisuubirwa okubatuukako okudda ku mabbali. Weetegese okubeera sireevu tetuli naawe, genda ewaka. Oyo atya ekkomera bino biveemu, bino bya ddala, tetugenda mu bya ddala. We butuukidde olwaleero ng'abantu 38 be baakazaayo emikono egibasemba okuvuganya ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga eri akakiiko k'ebyokulonda.